Jebuvuddeko kyazuulibwa nti bannayuganda bangi basoma muwawa era nga bagenda okufuluma amatendekero nga bibakuguse aye tebasobola kubisa mu nkola nga y'ensonga lwaki abamu banoonya emirimu n'obwene bubaggwa ku ntumbwe. Kati ssettendekero wa Clark International University ng'erimu ku ago agabangula basawo nga bali wamu n'ekibiina ekitaba bannamawulire abasaka ebyemizannyo ki Uganda Sports Press Association bavuddeyo n'ettu lya basale 10,000 eri abayizi abaagala okuguka mu by'obusawo mu by'okuvuga vumbula n'okwetandikirawo emirimu bakoze ssettendekero ono bongere ku misomo gyabwe. Akulira University eno Dr. Ian Clark Busulwa wamu n'amyuka ssenkulu w'ettendekero Dr. Rose Clark Nanyonga basinzidde ku ssettendekero ono e Bukasa Muyenga mu kutongoza enteekateeka eno. Nga criteria ab'engeri gye tuziwamu eri very transparent and very open ngeri nti omwana ali kasobera nga bye twetaaga olina kaŋŋambe nga olina senior 4 olina senior 6 naye nga senior 6 wayita wena kwenza pasi z'ebbiri nga olina ne national ID ng'osobola okufuna recommendation letter okuva ku ssomero gye wasomera osobola okujja ofiringamu application form etukuwa scholarship indirect kya first come first serve kasobera ng'olina olina nga byonna bino obirina jyangu era ng'osobola otukubira ku ssimu zaffe. Abaana abasinga obungi tebasobola genda mu yunivasite era bwe tuba nga twogera wano abaana abalenzi aba abawala abato youth tebalina mirimu na buli kimu eyennamba eyo etulaga nti just abaana abatebalina mirimu nti bavudde ku yunivasite abaana tebalina mirimu kubanga tulina bangi nnyo abatasobola genda mu yunivasite. Abasinga obungi bagenda mu vocational training naye nga munnange ekizibu bwe mbadde nga ntunulira ku surveys tetukola wano ku baana baffe ne tubabuuza lwaki wakola application okujja wano ku Clark International University ne tukuwa ebbaluwa ne tukugamba nti jyangu osome naffe ng'omwana mutuufu ayina ebbaluwa results ng'ayina paslip esobola okuyingiza mu university naye n'applyinga n'agamba vice chancellor njagala nzije nsomereyo ewammwe ne mumuwa ebbaluwa ne muadmitinga omwana agatukula kujja kati ne ngamba bannange registrar kola survey find out lwaki abaana tebasobola kujja ng'ate bamaze nga buli kaseera si over 60% ng'abaana bagamba tetulina school fees tetulina school fees kati y'ensonga lwaki tuwa scholarship zino tusobole okuyamba ku baana abamu abaagala actually okujja okusoma naye nga tebalina school fees. Alipoota envannyuma ku muwendo gw'abayizi abawanduka mu masomero nga tebamazeeko eraga nti mu Uganda buli lukya omuwendo gweyongera nga singa kale singa tewabaawo nteekateeka nga zino ez'okukwasizaako abasomi Uganda y'enkya eyinza obuteeyagaza.